Mukama yebazibwe. Amanya Muwanguzi Catherine ono mutabani wange. Nzizo okwebaza Mukama. Omwana atula ebibuuzo bya P7 last year. Nafuna mukaaga. Ngawe musanyuse we twasanyuka naye yete yasanyuka. Yagamba mami zino si ze results zange. Honestly kirayika mu central tebatu markinga bulungi. Omwana n'abigaano bikkiriza nalina okuyimirira okansolinga omwana okugamba kati kino kye kizze tugende n'ekyo. N'agamba mami sibye ebyange. Kati wemala omubeerako ennyo nga yali yawa first choice Buddo. Naye nga ne sister we yali yatula 2022 nga yafuna mukaaga ne tugezaako e Buddo ne batumma ne batugaba ewalala. Ne tutawaana nnyo kuba oli eyali first child ffe nga tetumanyi tebuuza we bidda banoonyezaawo amasomero. Ffe we twagamba kasa twawa Buddo nga tudda waka tucelebrating nga omwana yafunye mukaaga. Tugenda okujjukira okutuuka ku buli ssomero nga bajjudde. Twakaaba amaziga nga tetulina tutwala mwana. Ne tutuula famile ne tukaba ne tubeera stressed nnyo okutuusa omuzadde omwe yali yafuna eseeta ng'afunye n'awala kati n'alondako n'agamba mujemba taase kamba we seeta. Bwetyo ne tufuna ekya first born kati ono bw'afuna mukaaga ne tugamba kati zino ezizze Buddo walaba we twatawaana luli. Daddy we n'adduka emmengo ne bamuwa seeta main ne batuwa. Omwana n'agaana n'agamba mami yonna saagalayo mbadde sirabangako mwana wange omwana ali stressed nenze emirembe gibadde gyanzigwako nga maama. Omwana nga teyeebaka asula atambula n'ombuuza kiki njagala Buddo okola ne kumulema vaka yonna abadde akola nga bucha n'omuganga togenze mutawuni mami njagala kumanya Buddo bigenze bitya kati daddy we ayinako abantu abamu bamanyi waliwo akola Minister of Education n'amugamba waba yafunye ezo tekigenda soboka kati waliwo omulala akola mu state house n'amugamba kankugerezeeko. Namugerezaako, namugamba, namuweleza message, namugamba chiganyi, muyiye plan B. Kati message we bazimuweleza yeye atyo zigamba omwana naziweleza nze, nange nenti okugamba omwana. Ngandaba ne kumauli omu yeyo cha mwana, lwakubati yafuna ze yali ayagala. Kati ono mwana abadde munene naye akoze okuva ebibuuzo we bikomeddewo. Ngomwana wange tachatula, tacheebaka, tachagenda mu tawuni kola. Nga nange mama emirembe gimpeddeko. Nangamba, omwana yenyi nangane mami, nalaba professor asabire yali taina manyo ne kamera kangende yo mulabe yajja kumachanga tamanyi. Natula ne bamugamba professor abera olwa gulo naga manja muli ndaweza wera musavenjala ne muluma nalindi aonga akomyewo. Na professor adalwa gulo kamalo okulya nzire yo ne muga ne dabolya. Nze njagenda ku church mbuze program. Ndawe wetu nalaba professor. Kati najja ne mbuza ne banga professor abera olwa gulo ne nkomawo. Nako maonze kakwega kati nga sitya gamute kamusubi nino mukansolinga nti kyonna kiba kize kyekyo kuba yali atugerezaako e Buddo yali atugambye kiganyi n'abobuna babugobya ate mmwe kati nga naye omwana nti omugamba ngambuza mami ibiri bitangamba Yesu abikolako ebyeri daddy okubira omusajja nga mugamba ye daddy achecking on ekyobomanya Yesu abikolako bwe najja nenda ba professor ne mugamba omwana wange professor bamumye e Buddo naye ng'omwana tachimanyi nti batugamba dda kiganyi. Nga mukansoli nze ebya setamine wali mengo ya gamira dala sigenda setamine ne mugamba tugende eyo wali ne mpana wane somero nengo mwana takirizo labya dala mwana kogagwawo mbutufu nga mame mirembe ne jimbula kati professor na ngamba mudeyo ne ntunulira professor nga tamai kuli che twaita mu watukali bagama ole batugobya abo bunate mu abo mukaka mutuvile na mutunulira nanga a kuluno toddayo weka oddayo ne Yesu. Bwe naddayo waka ne mugamba ngenze nenda ba professor ne mugamba ensonga zona ngamba mami bwe nfune Buddo professor ngenda omuwa omutwalo gwange. Omutwalo ono golaba abadde akola nze ntereka naye nga izo kwa mami njagala ya kagato ne mugamba nkuwe kuzo ezange tozikwatako mpako zizo mami ezize nga tayagala zinyenyako ne bwe yagamba ngenda muwa omutwalo nze namanya kye kitegeeza mbulamu bw'omwana ono. Nempulira munda yange nti asabye sale eringa ya kana. Mukama yebazibwe. Naye daddy wewe yadda ne muga professor ngambye tudde Buddo na ngamba bw'otwala omwana wange Buddo ne yekuma omuliro ng'omwana oli nga tebamuwadde ogenda kundaba. Kubanga omwana yali stressing ekigambo kyonna ekivaayo ne bakimugamba ayinza okwekola ekintu.
Mutufu nange neta nengamba ne Yesu ya desigenda na yegu atilisti kwe osoboru tuka mbuli ofisi. Mukama yebaziwe na jaru waku satu chironi ndaba profesa. Enkela kuluoku na omusajja na kula banga na mga jangu musasule fizi. Nagama mwiye plani bibi ganyi. Yenyini yeye kiangafunye student ID. Na mugamba yino. Musasule fizi. Kumande encha tugenda kuchima admission. Nituwa maze doki ni yaringa fizi. Banange newa za mukama. Nze profesa baya yogere chika. Nze naja netegese kubanga mumanya yogere angasaga. Na yebuli cha yoga ngama nchituwa la mulinyari Yesu. Profesa nchituwa nze navao nzikiriza. Enewe natuke uo mwana. Nenga mami nze wengenda. Profesa yenda muo mtuwa nenga mbecho nchinyweza mukama. Azena uo profesa. Hallelujah. Chitufu wakoga. Wakoga. Wali wenkana wa. Hallelujah. Wali no Musa singa Yesu. Sanyuka ti yeswa